Kati omukyalo neyeddira mpologoma agambye nti yaloose nga waliwo abagenda okuziika, naye abagenda okuziika yasanze bamulesse. Ogambye nti wasanze bakulesse, mu kusanga nga bakulesse nga bo bagenze okuwulira nga ennyonta ekuluma nnyo nnyo. Akati mu nnyonta okuluma ennyo wabaddewo awo omukadde n'akwetera amazzi naye nago tewaganywedde. Naye ng'ennyonta owulira ekutta, ejjula okutta ng'ennyonta mpitirivu nnyo nnyo tegambikako. N'abadde bagezaako okukuwa ku mazzi nga ne bw'oganywa ennyonta nga tekkakkana. Akati omwana yabadde wa mukwano gwo gwe badde bagenda okuziika naye naye tewagenze mmuziikako. Akati ekirooto kyo kino buli lw'oloota nga abagenda okuziika bagenze bakulesse, kuba kusigalira. Jjajja bakugamba osigalidde, jjajja bakugamba weetuddeko. Lubaale akubanja lumu bw'aba akyali mukwano gwo, okubanja omulundi ogwokubiri kuba kukuba. Eriyo omuntu atambuliza lubaale wakati mu mbooko ng'asiiwuuse, asabiriza busabiriza, abuliddwako wakane mu kibira emikwano gimukyaye, takyalina wakuba lubaka babeere bakadde boba abooluganda bonna bamwesamba, ng'ali bwomu ng'akati k'ekibiriti ng'atambula ayogera yekka mu kkubo. Siteepu eyo omuntu mw'abakolera lubaale bw'atyo baba bamubanjaako, naye ng'omuntu oyo yeewugguusa nga yeewuubya nga tafaayo ng'abitwala ng'ebyokusaaga. Lubaale n'atuuka n'akimulekamu n'amubanja, naye nga ne lubaale takyali mukwano gwe. Abo nabo tubafunyeeko ng'akola lubaale wakati mu kugamba nti singa nfa nenvaawo. Ke katundu kano mw'olootera nga n'abagenza okuziika bakulesse ate ng'obadde olina okugenda okuziika, kuba kusigalira. Weeyambisa ekiseera bajjajja mwe bakubanjiza okoleremu lubaale, waliwo obusungu obujja okujja mu bulamu bwo, naye nsuubira ojja kuba tosobola bwaŋŋanga. Osigalira, osigalidde. Bajja bakuwa obubaka bungi naye tofaayo. Akaseera kagenda kuggwaawo, akajjajjaawo okujja n'akubbira ku bigezo n'akubuulira bino biki. Tayimu ejja mu maaso ojja kkaabanga nga weebuuza lwaki nazaalibwa, lwaki nze, lwaki buli omu ankyaye, lwaki ensi enneegaanye, lwaki ne bwe nsaba omulimu tebakyagumpa, lwaki ne bwe ndowooza okukola ekintu bwe kiti tekikola tekiyitamu, lwaki bwe ndowooza okufuna kino sikifuna. Abantu bwe batyo mu nsi bangi, ng'atambula ayogera yekka mu kkubo ng'asobeddwa ewaka ne mu kibira. Badde bagenda kuziika, naawe ng'ogenda kuziika, ogenza okutuukawo nga bakulesse. Ekituntundu ekyo kyegendereze. Akati obadde n'ennyonta ng'ekuluma nnyo nnyo ey'amazzi, waddewo omukadde awakuwadde amazzi naye nago toganywedde, naye buli abadde agezaako kuwa amazzi ng'era ennyonta tewona. Kale ekitundu ky'okuziika kitundu kitambuliramu omulongo kizza ne kitambuliramu kabaka. Ekitundu ekyo gwe mutendera ogusooka ogw'abajjajjaabo singa obeera onookola ensonga. Kabaka ewammwe yakkira mu bwakiwanuka, kye kitundu ekibadde kikulumisa ennyonta. Kiwanuka oyo atambula ne basese banne, gamba nga Musoke awamu ne Mukasa. Lubaale wammwe akulemberwa abasese, era nga ojja kusanga nga Mukasa gwe musambwa gw'omukulu, era ng'ojja kusanga nga Kiwanuka gwe ye musirikale omukulu. Mu kituntundu ekyo lubaale wammwe atambulira mu bwakabaka wa mirundi ebiri. Atambulira mu bwakabaka bw'oku lukalu n'atambulira mu bwakabaka bw'oku mazzi. Ekigambo genda kuziika kitundu kikwatagana ne Kabaka Bulamu, Omulongo Kizza ne Maama Nabinene. Kye kitundu ky'olukalu. Ekitundu ky'ennyonta kitundu kya ku mazzi, kitundu kya basese. Okuziika Bwakabaka we wasangidde nga bakulesse. Ennyonta Bwakabaka bw'essese.
ekitundu ky'okuziika kya lukalu, ekitundu ky'ennyonta okkuluma kitundu kya basese. Bwe buyinza mw'otambulira bwa mirundi ebiri bwe Bwakabaka. Akatuntundu k'ennyonta nga tewona, Lubaale atandise okkubanja ennyo mu birooto. Mu buliwo mu bw'obuntu tonnakituukako. Mu bw'ebirooto agamba tuzze gawanye, tuzze tujjidde ddala. Y'ennyonta okkuluma ng'olya tewona. Ekiseera kigenda kutuuka mu bulamu bwo, ennyonta okkuluma ng'olya tesobola na kuwona. Ekiseera kijja. Eriyo omuntu alina ennyonta y'emirimu, eriyo omuntu alina ennyonta y'abasajja, nti nze nabaki atalifumbirwako. Eriyo alina ennyonta y'essente, ng'omusajja ne bwamukwana baba bamubikkula bubikkuzi nga tasobola dde okuwaayo omutwalo. Eriyo ennyonta y'obulamu bw'omuntu okwetaaga okweyagala mu nsi. Abantu mwebali ng'abeerawo awo nga ye abeera akutte ku ttama agamba lwaki nze? Naye mu nsi nze nabulwa kino, ne mbulwa kanjagala, ne mbeera ne mukwano gwange, ne tumala ffenna mwezi, ne mbeera n'emikwano naye nga ginneefuulira watali nsobi. Lwaki nze atawangaza mikwano? Lwaki nze agenda okusaba emirimu ne batampa? Lwaki nze ndowooza okutuukiza kino ne kigaana? Lwaki nze? Lwaki mu nsi nze mbulwako ekirungi? Bantu bwe batyo gye bali ng'abeera mu kukaaba buli budde, mukono teguva ku ttama. Bw'abeera mu buli teeyagala aba yeebuuza ebintu bingi n'agaana ne mu baana ba mama bonna. Era nze bo bagundi nga bali bulungi. Kati y'ennyonta y'ensi. Obwakabaka bwa mirundi ebiri abagenza okuzika bakulesse kitundu kya lukalu kya Kabaka bulamu, ate ennyonta ekuluma nnyo n'ebakuwa amazzi tewona kitundu kya basese. Weegendereza ensonga eyo. Akatundutundu nti omwana gwe tubadde tugenda okuziika wa mukwano gwange, mukwano gwo oba muganda wo ogwo muzimu. Jjajjaawo alina ebintu by'agala otuukirize. Jjajjaawo yasiima ggwe mu baana be wammwe bonna, n'akutikka emigugu gy'ekika ogitambuze. Jjajjaawo y'oyo akugambye nti oli mugayaavu, akugambye nti weetuddeko nnyo, akugambye nti lwaki tofaayo. Lubaale wa jjajjaawo. Oliko omuzimu nga guyina bye gwakolanga, oliko omuzimu nga gwalina ensonga zaagwo, olina emigugu gy'otambula nagyo gy'otasobola kumanya olwaleero naye ng'olina gimanyira mu birooto nti ndiko emigugu. Olina emigugu egikwetuumyeko naye nga waliwo jjajjaawo omuzimu gw'oyita naye nga ye yakolanga ebintu ebyo, yatambuzanga ensonga ezo. Olina jjajjaawo yasamiranga, olina jjajjaawo yali nannyini lubaale oyo. Kati jjajjaawo oyo kyekiri nti ng'omwana gwe ngenda okuziika wa mukwano gwange, mukwano gw'omuzimu. Omwana ye Lubaale, okitegedde? Lubaale mwana muto agwana ngozi. Lubaale bakongojja mukongojje, bategeerera mutegeerere, bayiyiza muyiyize. Lwaki bamutegeerera? Nti toyina wa musawo gy'olaga jjajjaawo n'avaayo. Gw'olina okutoba paka lw'onootereeza omwana oyo ye Lubaale. Ne bw'ogenda ewantu ne bakubba, jjajjaawo tanyega, kubanga omwana ng'ali ku mugongo ne bw'ogwa mu kannya mugwa mwenna. Ne bw'osanga batemu ne bakubba bakkuba naye. Omwana aba mwana. Omwana waliwo ekitundu nga tategeera, nga muto. Omusitula ku kibegaabega, omuyonsa, omuweeka ku mugongo. Ebiseera ebyo omwana aba tategeera. Kati Lubaale akubanjiza mu kitundu ky'abaana, ekitundu ky'obulongo, ngazzeeyo wansi ku mwana atannayiga kwogera wadde okutegeera. Omwana oyo oba omusitudde n'osituttuka n'ogwa, mugwa mwenna. Bwe mubeera ku mugongo mugwa mwenna. Bw'osanga abantu ne bakkuba bakkuba naye, kubanga omwana aba teyeeyinza, tasobola kukulabula, tategeera, tayogera. Kati Lubaale yenna ng'atudde ku bulongo. Ne bw'otambula ku musawo ng'akubba atya, Lubaale aba tanyega. Ne bw'otambula bakubba alaba. Ne bw'obeera oteesa kugenda wantu oba kuloga gundi, Lubaale aba alaba, oba ologa gw'omanyi. Lubaale takulabula, Lubaale takubuulira kituufu, Lubaale takugamba nti oba genda mu mbuga bweti gye tusiimye. Olina kumala kulagawo ky'olagawo.
kati abantu abasinga tebakimanyi. Osanga omuntu ng'akaaba n'agamba gundi yanziba naye ate bajjajja baaliwo. Kati akatundu ako kaba ka bulongo. Omwana nga tannayiga kwogera, tannayiga kutambula, gw'omutegeerera. Maama bw'olya emmere erimu obutwa n'omwana aba alina oggirya kubanga omuwa ku ky'olyako. Kale ekitundutundu ekyo abantu kye batannaba kumanya, otambula n'ogenda ku musawo ne bakubba nga lubaala alaba, naye nga ku mutwe gwo kwali. Buli kye bakola kyonna n'obujogoli bwe bakola bwonna oba bakkebedde bifu oba muzimu gwe kuluma ne bagamba nti mujjawo yakuloga, lubaala aba alaba era ssente n'oziwaayo. Ke katundutundu k'obeereramu wansi ng'otambuza omwana tannaba kutegeera. Ekyo ekintu mukitegeere, mulekeraawo okwekwasa lubaale. Lubaale akolebwa mu mitendera. Bw'aba ng'akulaga ng'oli ku masomero wansi, akulaga abaana abato, akulaga obwana obuto obwavula obukola ki obuyonka, kitwale nti ne bw'olitambula ku musawo ne bakubba, jjajjawo aba mutendera gw'omwana omuto atannaba kwawula. Okitegedde? Kakati omwana oyo owa mukwano gwe abadde yafudde n'osanga nga bakulessa bagenda okuziika, ye lubaale. Akabonero kuziika ka kabaka bulamu. Buli ogenda omubikka oba ogenze kuziika. Ennyanga za walumbe tuzitwala ng'entaana, tulitwala ng'eddwaniro, tukitwala ng'ekijja, tukitwala nga bw'onooba wakati mu malaalo ng'ogenza okugalima ag'ewammwe. Kale nno jjajjawo akugambye osigalira, osigalidde, oteekwa okuba nga ebintu bino wabimanyaako, oba okimanyi nti ndiko empewo, oba wammwe wabiwulirako, oba waliwo yakikugambako, oba oteekwa okuba ng'olina ky'okimanyiiko. Jjajjawo kye yeekwasa nti weewubya, weewuguusa, weesiruwaza, naye ekyo kye wawulirako oba kye wamanyaako kw'oba otandikira tekyali kya bulimba. Bwe baba bakugamba nti oliko empewo, tebyali bya bulimba. Tandikirawo weebuuze nti empewo ze baŋŋamba ze zitya. Tandika weenoonye, tambula obuuze, ofune okumanya n'okutegeera. Omanye w'olina okutandikira ne ky'olina okukola. Tolinda kusigalira. Bw'onoosigalira, omuntu asigalidde kizibu okugoba emmotoka n'agisanga. Aba agenda kuzzaako kuddusa bigere oba okutambuza ebigere. Weewala embeera esobola okujja mu maaso go. Weewala embeera esobola okujja mu maaso go nga olina ennyonta y'ebintu by'otasobola kunukkiriza wadde okufuna. Weerwaneko otuukirize ensonga. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.